chia mbitundu evisinga mu Uganda chiva kubante enkube yali esubira mu kiseera kino yaugukira mu kino nampe oba tropical cyclone okuva ku semayanja wa Buhindi oba Indian Ocean neggo ya mawanga mu bukiikaddyo bwa semazinga Africa nga bwe twakulaze olunaku olweggulo bw'otambula ku mu bivuga nga Kampala Gulu Arua n'ebirala webukerere ebbugumu libeera mu degrees 21 ekitali kya bulijjo nga we ziwerera ssaawa 8 ziba ziyisizza mu degrees 4 ebbugumu erya bulijjo bakiyita room temperature lirina okubeera wakati wa degrees 23 kwa 25 era bw'otambula kizibu okumala eddakiika nga tolabye esibiridde mazzi togeddeko ne Dr. Joseph Baluko omusawo omukugu mu ddwaliro e Mulago nga atubuulidde ebbugumu lino kye litegeeza eri obulamu bw'omuntu omuntu asobola okuba asobola okufuna amayinja mu nsigo ge bayita kidney stones kubanga kitegeeza omusulo gwa mukwafu kati aba asobola okufuna kidney stones omuntu abanga ebbugumu lingi naddala abakadde oba abaana abato ensigo zisobola okulekerawo okukola obulungi abantu abalina ebirwadde nga puresa, sukaali, endwadde ez'omutima, chances ziba nnyingi endwadde zino okweyongera okubeera obubi. Okugeza nti omuntu alina endwadde ya puresa n'ey'omutima kyeyongera okuba nti asobola okufuna stroke. Baluko era alika amagezi gakuwa goyinza okukozesa mu kiseera kino okwewala obuzibu obuva mu bbugumu lino. Mu bino mulimu n'okusula nga toyambadde. Okugula amadirisa naddala ekiro. Emisana bw'oba olina amadirisa agaba gatunuulidde omusana kiba kirungi n'ogaggala kirungi okunywa amazzi okusinga kaka gw'obadde onywa bulijjo abakadde n'abaana abato ayinza n'obutawulira nnyonta naye ng'amazzi galina mu mubiri mutono kati aba beetaaga okuweebwa amazzi weetaaga okwambala engoye eziyina omubiri omutono era kirungi omuntu okukendeeza abantu abakola exercise emiseera webiti si kirungi nnyo okola exercise nungi abalima musana kera ku makya olime nga bukyali ng'omusana tegunaakuvaayo naye ng'olima ng'omusana guvuddeyo ng'ojja kuvaamu amazzi mangi omubiri gulemerera okukontrolinga ebbugumu ly'omubiri bw'oba ogenda okwebaka ekiro weebake mu ssuuka ez'oluwewere si kibi n'okwebaka nga toyambadde mu biseera bino ebyaki eby'ebbugumu kasita kibanga tekikosa bebaka nabo kikuyamba okuba nti tovaamu mazzi mangi eri abantu abalina nga bwe mbadde nnyo abalina endwadde nga bali ku ddagala ebika by'eddagala ebimu bireetera omuntu okuvaamu amazzi amangi mu kufuka kati kyetaaga mu biseera bw'ebityo omusawo wo n'aba nga akuwa ku magezi oba weetaaga okukendeeza ku ddoozi ebbugumu eringi okusinziira ku kunoonyereza lisinga kukosa bakyala ba mbuto ssaako abaana abawere era nabo aleka amagezi g'abawadde so kiba kirungi omukyala n'akola ebintu ebyetwogeddeko okunywa amazzi okwewala ebifo ebyokya ennyo okulaba nti omwana ono naddala omuwikisize omunaana ezisooka takosebwa ekitongole eky'embeera y'obudde kituwadde essuubi nti embeera eno yaakuggwawo mu bbanga ttono ng'akulira ekitongole kino bw'annyonnyola kinaye kizibu nnyo ganti oli 100% Edward Muhumuza yakusakidde guli eno Club Kede TV.